Very good morning. Kansubire mwasuze bulungi. Feno twasuze bulungi. Tetulina tabbo. Omukama mulungi. Kasitabukeera ng'oli mulamu. Omanyi bangi tebabukeesezza. Mukama abayise. Bangi bafunye ebizibu eby'enjawulo naye nze ndi mulamu. Ekitiibwa n'ettendo bimuddire. Asaanidde. Wiiki ebadde mpanvu. Twongera kusaasira bannaffe ab'ekiteezi. Badde nzijjawo ku makya ne mpulira ku CBS nga bagamba kati bodi baakafunayo 30 ate nga kiteeberezebwa nti wakyaliyo n'endala. Nalabyeko n'ente. Maama ebisolo bye byasookera ddala. Ono nayitawo ng'embizi ziri ewansi zikaaba. Ati gomanyi oba olumu onjiiya. Tukuyiye. Zaaliyo. Kweri? Amba enva zaffe. Ninga byansi. Byansi. Naye twongera kubasaasirako kibi ne tusuubira nti bekikwatako balimo. Bagezaako kikwasa. Bayira nali n'ekibuzo kinjagala okwebukuzaawo katono nnyo. Kiyinza okuba abayimbi baffe tubatuma bingi. Naye ate ba public figures baffe bo bajja ddiko kale mu mbeera efaanaganako. Bakole ki? Kale wano okujja okulambulako nga bannabyabufuzi kuba bannabyabufuzi kale bajja bo lwakalulu kaabwe abalonzi bandabye. Bo ba public figure tubalabako ddi ne bagamba okujja basaasireko just ku bawagizi baabwe. Baddi lwe bagamba ko kale katugenda abawagizi baffe batulabeko. Ddala mu bunene bw'enjega nga bwetyo. Kituufu nno. Bayinza okuba tebasobola ne basobola okumobilizinga paka abantu abo beetaaga zitenti, beetaaga ki, emmere ki. Bannabyabufuzi ffe baatutamaatama dda. Bayinza okujja ne batugamba mutuleete emmere tugamba nayo ojja gibba. Kati kiri kimu munnabyabufuzi awulira nti ayagala obba omubbi. Naye kati ze nkugambye. Munnabyabufuzi asobola okujja n'agamba abantu tubasondere emmere ne tugaana. Ajja gibba. Ajja gibba. Nga munne bwe yagibba singa ye. Naye ate omuyimbi najja n'abayisaamu eggaali awo zitiimu awo ne twekolamu omulimu okkakkana ng'abantu baffe bakkakkanidde ku buyimba bwaffe ng'ate webagize. Simanyi nyinza okuba nze neefuula omugezi omanyi tujja ne twefuula abagezi. Idea yo ng'omuntu kisobola okulowoozebwako. Ate kikyasobola. Bannayuganda tugenda nnyo wali omuliro we gubumbuukira. Kati kizibu. Kizibu. Kati gusirise. Gusirise kati. Naddala ate